Alipoota ya poliisi ku buzzi bw’emisango ey’omwaka oguwedde eraga nti disitulikiti y’e Luweero ye yakulembera misango egyazzibwa ku baana, ng’emisango egy’engeri eno 432 gye gyaloopebwa omwaka ogwo. Ku misango gino, egy’okulagajjalira abaana oba child neglect gyali 15, egy’okusuulawo abaana oba child desertion gyali 91, n’egy’okutulugunya abaana gyali 51 nga kw’otadde emirala. Kitegeeza nti mu Luweero tukyalina omulimu gw’amaanyi nnyo nnyo gwe tukyalina okukola okulaba nga tuyamba omwana wa Luweero, omwana wa Uganda. Emisango gino gyeyongedde bw’ogeraageranye n’omwaka ogwayita 2021. Mu mwaka ogwo, egy’okulagajjalira abaana oba child neglect, Luweero teyaliimu mu disitulikiti 10 ezaakulembera. Egy’okusuulawo abaana oba child desertion gyali 37, n’egy’okutulugunya abaana gyali 35. Akulira ekitongole ekikola ku nsonga z’amaka n’abaana mu disitulikiti y’e Luweero, Joyce Namigadde, agamba nti abaana bonna 91 abaasuulibwa baatwalibwa mu bifo ebirabirira abaana. Mu Luweero, ebifo eby’engeri eno ebimanyiddwa mu mateeka 28. Actually, omwana bw’asuulibwa asooka agenda ku poliisi, asooka agenda mikono gya poliisi ne wagulibwawo case oba file. Usually ku poliisi omwana atumuwa between 24 hours to 48 hours okuteekebwa mu bifo bino. Kati naye wayitawo olunaku lumu bbiri ng’omwana atafuniddwako muntu we, kitegeeza tuba tulina okufunira waakola ki, waabeera. Kati then batwalira mu homes ezo. Namigadde agamba nti abaana abaasinga okusuulibwa beba bali wansi w’emyaka 40, era abakyala abaabasuula basinga kwekwasa kyabutaweebwa buyambi okuva eri abo ababazaalamu. Amaka agatwalira ddala bano abato abakasuulibwa tulina 2 gokka mu Luweero ate nga wetusinga okuba n’obwetaavu, kubanga abantu bangi basuula nnyo babebi. Omwana aba asuuliddwa nga tanaakweza myaka 40, kizibu nnyo okufuna abantu be. Abaana abamu baazuula bazadde baabwe era ne bebatabaganya. Ku buli baana 10 abasuulibwa, 35 be batabaganye ne bazadde baabwe. Naye abaana ojja kusanga abaana like 65 ba ending up nga bagenze mu child care institutions. Mu mwaka guli oguwedde tetufunyeeyo omwana gwe tuzizzaayo lwa nsonga nti bannannyini baana bano eno bw’awulira nti nno happy times yayingiza omwana, nabo babeera bafuna oba okuzitoweerwa kwabwe kukendeera, amanya nti omwana wange waali kamulekaawo ali bulungi. Happy times child care initiatives kye kimu ku bifo omutwalibwa abaana abasuuliddwa. Akulira ekifo kino Lydia Nabunya agamba nti wano balinawo abaana 16 be bazze bafuna mu myaka egiyise. Abamu bava mu families ezirimu obutabanguko, abalala bazaalibwa ku makubo nga bamama be babalalu, abalala ne tubafuna nga bali totally abandoned, basuulibwa oba mu nsiko oba ku kkubo nga teri amanyi mayitire gaabo, ne babaleeta wano. Abamu ne basangibwa nga bataayaaya nga tewaliko muntu yenna abalabirira. Okusomoza kuliko bikozesebwa mu kulabirira abaana bano si wano wokka, wabula ne mu bifo ebirala gye batwalibwa olw’obungi bwabwe, ate nga ne gavumenti terina kyeyambako. Ojja kusanga nti ministry egamba nti eno home inakuweramu baana katugeze 10, naye olw’obwetaavu ojja kusanga nga abaana basukkamu olw’ensonga nti abaana babeera bangi. Ennyumba eno gye tuli emabega waffe esuza abaana 6, ate nga bw’ogiraba si nnene nnyo. So ekyo kyakusoomoozebwa nnyo nti abaana bano bajja bambi nga tetulina we tusobola bateeka, tulina obayingiza, naye ebyensula ebyokwebika ebyendya nga bitono okusinziira ku muwendo gw'abaana gwe tulina. Mu ggwanga lyonna, emisango 2216 egy'okusuula abaana gye gyaloopebwa ku poliisi omwaka oguwedde, nga gino gyalinnya 23 ku buli 10 okuva ku misango 1728 egyaloopebwa mu mwaka gwa 2021. Kino obaolyawo kyoleka olusozi gambalagala eggwanga lye lwolekedde olw'abaana abangi abataliiko mwasirizi. Herbert Kamoga, NTV Akawungeezi.